Don Zella, mama, sikuina akobuzibu. Abantu babo bebakungo bakabo babasima. Era mu byonna bye njogedde toyina buzibu. Saagala onkwate bubi. Abo baperegesi babo bamanyira. We banaayiga okutuwa ekitiibwa tulidda. Abantu banyiga. Abantu banyiga. Goloza tuli biti, tetutegeera. Gozo lw'okubaagala mbu tetusobola kunyiga. Abantu egerije mubayisa era gye bajja obayisa. Totandika gamba mbu ayavugira adi, avuseni this life, nedda mama. Nedda mukwano. Okuva we walinye Uganda tonkubiranga. Kati oyagala nzije, mbu zijja ku apartment yo, mbu John yazze kulaba Don Zella, gojjako ddi ewange. Don Zella diri olijjako ewange. Kwa kaze chato ndi bwaza ino kuja. Ne mumanyira. Nedda akamanyiro kakome. Akamanyiro kakome. Kwa kaze nzai ino kuja. Gwe diri oligama ati abambi. Nange katika nye. Necha alire kujunia. Obero tenu mkwano gomu tukatoma ina jasura. Nedda tubere real. Tubere real. Tujemwe bintu byentondo. This real talk. Abantu engeri gye mubayisa era gye bajja obayisa. Madamu tubeere real. Tulekerawo okuteekawo kiraasi zitaliiwo. Abo abantu bwe bamanyira babasima. Katugaye nti tobimanyi. Tobimanyi bye bakola bantu. Abo baddeno. Ozamugira de have seen this life. Yes, you have seen it, and that's me. That's me on the original. When you are knowing me, I tell you facts. The same quaker. I'm not a hypocrite. Karabada agara Don Zella as ready in kuge. I cannot. Elao vadoro woza. Te juni ya jakuja kwa apartment in bozeza asunze chitwe. No baby. No baby. No. Abantu abaweredde omba yise bulungi. Era sebo yagalaza abakuba. Hi Don. Wakomyewo nedda mukwano. Ebyo tetubirimu. Era yagala mbugo okube. Ojengo si of kamire. Okombe. Wenene. Omanyi fete tuyina gwe tutya. Wena mwanguri amwanguri. I'm annoyed with the way those your peregesses treat me. Never banga bagendo kuta. Never banga bagenda kati Don Zella security ina yachi. Kali that's the first thing. Kati bakuuma kuchikwani. Olimu DF, olimu government, olimu minister, bakuuma kuchi. Batuko kukubane kujonia. That you good dalu. Ensi muleke bateke wawe mwina kuba. Temuka kansi kubateka wawe mwina kuba. Don't force the world to put you where you are. Let the world instead of... Abantu baba manyi tuli wamanyi. Eroli mugagga. Tewetaga baperegesi. Kuteka wombera. You don't need that. You don't. Nena ange watoka ukukebeda. Omugamba chi. Nalia Dubai abantu babo bamanyira nnyo. Don Zella yampe ttaka. Abatannabana kukimalayo nga bamuyise. Nolabira ddala something. Nze nina poloti zange. Mbadde mu ttaka mu minisitule mazeemu emyaka ena. Nawandiika lizigidensoni wano nga njagala kuwummula. Kwezi gyawummula lumuka. Na mwabe mataka mulindeko. Obeda mbalida temu nkubida. Mufanu kukero au skola meeting. Wait for me na mwe.